Kuno kwabadde kukyala. Singa wasirika Fibi n'otatugamba nga twabadde tulinze okukyala kuli okwa supalubalula. Eh, abantu kati ebintu babikyusaamu, abantu bakyala naye nga mu kukyala abantu bataddemu ssebo ekiwera. Gyokoma okweyisa ennyo mu midiya, abantu oba obalaga ekinene ekisingawo. Naye mazima ndabye omukolo, omanyi buno bukkateni bw'abalugwala. Mwana waffe Fibi, si mu bubi, kimanyi kati mugenda kunvuma, munvume, naye nze ebyo ebinswaza sanganga bigenze. Kakati mukwano, lwakuba simanyi kudiwetinga, mane nyansooka ntekeyo vidiyo oluvannyuma mbateereyo obulala nga bano we babikola, munjigirizeeko. Ndabye omugenyi omugole ng'ayingira mu nju, buno bukkateni buno obwedda obwabagulugwala, kano kakateni nga akali mu nnyumba ya neti ono owalayisi. Bambi muganda wange, Sembadde mmanyi mmwe muli babbeeyi nnyo, amaanyi amangi ennyo ge mututaddeko ne tulema n'okuno ne twerabira n'okubenja Pentagon ne tubeerawo nga tulinda kimu mukolo. Bannange, nze nga gwammazeemu amaanyi, naye nga nnabi bagambye, abaana ab'obuwala temupapa, musooke mumalirize obuyumba bwammwe butuuke bwe butuuse. Kale okwanjula tukwagala, kati nga ffe fe tulina okukanda okwanjula. Ibyo obadde okyali mwana muto, tonnazaalako, kale okukyala tekuba kwamaanyi. Naye nze ate kuno nadde mmanyi bino ebintu ebyebbeeyi ebyaka, si kuboogerera, naye tuno tukateni otwedda bane kasanta byekakate. Lwaki tewagenda ewaka n'osooka n'otereezaawo naawe? Lwaki tewajja nenkuwa ku kateni ziri eziriko? Ah, bannange, buli omu alaba akiraba. Ebintu by'okweyiyayiya ng'ebyo lwaki biba bibamalamu okwambala? Mwayambadde bulungi ku ssaawa ensembayo era mwanyiridde, naye kateni kwenkomye okutegeera ezo kateni ng'okimanyi kamera egenda kuleeta buli kimu. Wadde eri wammwe, naye waali tetteeyo kateni zino ennungi. Anyway, kangende mu bizinesi zabakadaama, kuba kati mmanyi mugenda kunva. Waswa bano abasajja mbalinze, baleka baganye okujja. Katugende wali, tugenda kumaliriza room ya, tugenda tereza room ya Kiza, tumale tumusuubulire amanda gatuuka olwo. Banaye, simanyi nno leero we naatuula, agala genda mu banka kuleeta busente bwammwe nabwo mbubawo, kuba amanda kyemmanyi gatuuka olwaleero. Naye nga abaana ab'obuwala mukakkane, nze okukola omukolo oguntyoboola mbeerawo. Kati wano nswala ki? Bizinesi yange kalasi n'abaana abalala benkolera obusente mu bugattegatte muzimbe. Bw'oba owulira nga bizinesi ekulemye okukola emikolo, onaayanjula nga mu maaso eyo. Ah, nyiizizza nnyo nno ddala omukolo. Kale mwanyumye, gemanyi bagamba etasiima ebulagiwa. Oba eno vidiyo bagikutte oba bagikwata walala ne babagattako kakateni ako, kateni yanyiizizza nnyo. Ndabye ebintu ebitaliiyo ku maanyi g'obadde olaga mwana wa maama n'amaanyi. Nze akawetsa akawetsa mikolo temuŋŋamba, nze temumanyira, temunsosebera mwe bakadaama, temulina kuwa opinion. Omukolo wadde byakukyala temweyogeza. Manyi mwenabeera mu comment section muze okwanjula tekulinga ku simanyi kukyala, simanyi okukyala tekulinga kwanjula, byabadde bya mu nnyumba. Temutumanyiira. Buli wooteeka ebintu ennyo mu kamera, tulina okusalawo omugambo gwo, tulina okugusala. Nange bagunsalako. Temulaba ekisajja ekyanvumye ejjo ku TikTok? Nenze ebyo ebiko lwaki mweyiiya? Leka abakazi abakadde nga ffe tweyiiye. Gye emikolo gisaana kukolebwa nsi, kubanga emyaka gimpitako. Teno naawe Febi oli mukulu, lwakuba Omwana tannalabika bulabisi, muleke kwekaza. Mwenye abaana ab'obuwala ennaku zino n'okweyita omuto, abato. Muli bakadde lwakuba kwekaza bwekaza, mupapira nnyo emikolo. Kapeti ogenda gyokya naawe. Mupapira, mupapira emikolo. Mukole kwegamba okukyala ne sister wange akusinze. Siye sister wange yakola emikolo, olaba nga gyakabi, naye ate nze binyiizizza. Kanku.